Nze waso Emmanuel muri mutya mukora ne Rose Construction ngabulicho kuziro musabuna na munana kinana munya savumwe mchenda mutano ajja kuba bafuna kusonga zo kuzimba pandemic ono taina gwa tajja kuleka waguru antegeddeko wa makampuni manji gatanso okusala ku musala gwa bakozi baabwe ine chiwandiko chenda bawano kino kivudde mu Vision Group ne kirya kinala bichavudde mu NMG Nation Media Group. Mwenyogira ku Nation Media Group, manjogira ku TV, ngazi NTV Kenya, NTV Uganda, manjogira ku Dembe FM, KFM, Daily Monitor, na abalala. Kati kino kyenyina wano kya Vision Group, olumanjogira ku Bukedde FM, Bukedde TV, Urban TV, Radio West, Etopu, Lumuli, n'endala nyingi mpapula zibalina. Baba sazeeko omusaala, okusiba ku kiwandiiko ky'endaba. Nga kigamba nti okusinziira ku mbeera beebazizza nnyo abakozi baabwe olw'okuba nga basobola okukooperatinga nabo n'okukolaganira wamu okuzimba Vision Group, okusinziira ku mbeera eriwo eya pandemic ereese emivuyo mu nsi yonna nti bizinesi zitambula bubi, abalala nga tebakyaliwo, akasente kayingira katono mu kampuni, basabibwa okuba nga nti bagenda kukendezebwako omusaala. Yes, abakozi basabiddwa okusalibwako omusaala okusinziira ku mutendera gwaliko ne ku ssente zaafuna. Okusaba ku kiwandiiko kino kyendaba akigamba abagenda kuba sasula of course sente zaabwe zonna ez'omwezi gw'okuna buli omu z'abadde akolera bagenda zimuwa. Naye ekiddako bagamba effect gross salary reduction with effective by May 2020 ebitundu 6 ku buli 10 kwabo abafuna sente eziri above million 19 kiregeza mu Vision mu bafuna obukadde 19 plus buli mwezi bagenda kwa musalaka ebitundu 6 ku buli 10 bafuna obukadde 19 ebitundu 6 ku buli 10 obojja kusigaza milioni nga 8 zobo ino siga zao 10 ne muzi bazigenze. Then ne bagamba nti abafuna for those abafuna milioni 8 wakati wo 8-19 bagano kwa salibu ake bitundu na mbita na kubuli 45%. Then and abalala abafuna 8 and below bagano kwa tolebo wako bitundu wana kubuli 10 kitegeza mu Vision Group wo funa milioni emu buli mwezi bagenda kujja ke bitundu aga je mitwalo 6 jogendo siga zao bagofuna mitwalo 5 kitegezo genda kudda ku 3 abade bafuna milioni 2 bagenda kudda ku bagenda kongereza sarako byebyo abafuna 10-10 ogenda kudda ku 6 per month bwe kito bwe kiri. So era ne bagamba nti buli omba ja kusindikira message ku simu yo briefly ekiwandiko kyenda bano ekifulumye to all staff MDCEO ya kifulumiza kigenze kuba staff members nga kigamba nti salary reduction neche Kenya necha Nation Media ndabe ku Kenya naye kitegeza Nation Media Kenya bwisala ko musala gwayo then Nation Media Uganda tenza hesitating bado bona bali under one guidance eyo mukuru Aga Khan. Aga Khan is one of the richest men naye kati business unazigude kubanga tekyatambula bulungi. Aga Khan Hospital, Aga Khan University, Aga Khan Schools, Serena Hotel nebidala bitamanyi ya bitwala kati ne bana ba Spark TV, NTV, Daily Monitor na balala bagendero kati chiwani ko chenda bekeje chilikinze che chabana Kenya bagenda basala ko musala era ga chentegedde ko buli afune mitwala 5 je Kenya bagenda mutema kitegezo china chivude Kenya chigenda kusala busa chingire Kampala. So awe tuli pandemic ya watu siza abantu nti kati abantu emisala jitasokwanga jitolebwako kuzebafuna. Anyway, this is a trying moment katwe sabide tusigalenga tso ku surviving. Of course leba sosali bwake misala nabasambi wompira bali mbasala ko misala muchimanya abasabide ku Premier League wawa bali musala ko misala na walala kipad message nyo zikana zikaendeza ko bakoza akasente okusoro kuwa company zikana zitambula zileme kugwa olokuwa business kyagenda bulungi zeba so Emmanuel nga tuli ku lifestyle nga bulijjo okubanga tulisiganya.